Ababirima ababirya bisoboza mbikungure mwe kuluna sigala talama andi lukujaje bakujulira lukuwarule lukutwale je basanika nero tukobye bupya bazira tubayimbire fe no muziki okusindogoma andi twabagamba yo fe naje tusimuka abazira tuva mukase abayimbi tubera banjera bo tubulira fe bambe yanguwaga nolabako mulimu ebiwale ebito ebirusi rusi bibino byonna bisimbuka mukase nafe birube motulabe ndongo tusuna zino zijamya nomuyise nango mwana wakayondo ntusi okucyamuka sikundonge bukutte mwemeyo bayimbi banange munyanukule munyanukule babirya bisoboza mbikungule mwe munyanukule babirya bisoboza munyanukule mwe munyanukule mwe babirya bisoboza mbikungule mubikungule Gerard yobadde otya kyo kyobuuza njagala nkikwanukule bizibu byansi terya birima nayo yabisoboza ebambeera yekyankalana nekulyesa n'enkejje nali nnenya abanoba tikibeera kikyokuleka wegattulula ate n'asinga mu ddungu ennyo n'asimanga kamalye kati nkizudde nnyo waliwo abalemi abatuleetera sooti kwe kusigala mubaazituga mulimu abakuluka mbayite ba bboosi ng'akulimba nnyo akulinnyireko bamadaala g'ensi eno ng'akulimba nnyo akulinnyireko bemadaala ga nsi eno kasitaatuuka alisuula eri n'alifuula nefaaji Gerard nkuzeemu lwaki ababirima ababiri abisoboza abakama mwekubemu mumanyi omukozi ayo yakunyama ensiike sikugula mmotoka ebya mmotoka ebantegeka ya mungu kyekyo kye mbasaba mufenga nnyo kunatandika jjobu mpozi abakubbye oyoko mumanyi omugobanga nambooko lino eddya lyenkutte nsaba omwami aleme kunkubya fujjo ndyoke nfumbe ndifumba nnyo nenkira ne wendi kati kansooke ensibemu aliwo omulala ayunge wenkomeza bino tomwana wemmamba nansubuga nga nninawo obugambo bwange mukama yanyamba nnina emirembe sirina akakyamu konna obulabaku mujja kuntama temulina pulani yonna mukeera nkyambu nno mukola munjuzamwe temulina kantu nemubuna ebyalombola omusaba munyogwa ebisatu zokka n'abakazi besiimi ababafumbira naye zewuwasinza ate agayisa agamavunduvundu kumwe kwegafungamyera kyekyavaako tubasosole kubeere n'obwavu bwammwe oba lwaki mmwe temuyiga empisa ez'omu bantu ebika byaffe ebiddobunkanye lwabava batafaayo mukwaba ennyimba ennabalaba ebintu by'omufumo biva byonna lwaki tonyiikira ogula ebibyo mujjeewo obunyazi bwammwe ne kupata enze nnabalaba mulina omulugube ate muyomba nnyo nze mbawulira mbunno temukuteera bwe babanenyako nemwekaza bunze seguyayo eŋŋombo yammwe munyiikira okukola abaganda bange asigala ttala amaze mbabuuliridde sempewo nesoddeyo leero luno okatanga mu nnyoma ebintu byasoba dda nnyo nga ffe twebase ku luno okiikiridde baavu sabye amatumu gatege njagala ntangaazeemu awo ku bigambo by'oyogedde gye buva ne gye bugenda teri akolerera kusigalaawo wabeerawo ekimugaana bambi n'asigala nga ddagiraawo kugeza emyoyo gyefutwa biti n'obukyo obukyayina ekkonda bwe ne bw'olikola okwenkana kalenda ng'olikakotogera omala biseera waliwo abagayava ekyo sikigaana abanafuuba okukola naye enkolagana y'omwavu ku luuyo lw'omugagga obutuufu eyungula esiga kino kirabye wangi nnyo gye mpitayiteeyo baawo ky
kyo chinimba kali kuwa omulimu oguweza omutwalo kizibu nnyo okusasula obuguli akuwa mbitundu mupanga layagadde babino jo bakijjanyaffe bwatazikuwadde ati ebizibu olina akakaaga n'osigaliraawo bwendowooza kw'ebyo ng'amaanyi gazigwamu nze n'emmere nnema okulya era nkubidde bwe nti okuluna obatesa bannange nti tusigala lwa mbeera amannya n'eddowoozi ndi sempewo furedi atera okuwabula abawabye n'obudde bumpiseeko lekooti kuva mmiranga yenze matuga gye nzaalwa era mwe bukyanga mwekwasa kambagambe nange asigala talaama obwedda mwekaabya obwavu nga mbawulira aa nammwe gubasinga nnyo abaavu mutukoledde nnyo mu kakyo kano zetubawa muzisaawa entegeka embyebalemye okufuna kambabuulire buli lukya ne mwekaabya waliwo olugero olugamba nti omwavu akekkereza yagaggawaza ensawo ye muyigenga okukekkereza ssente muzitereke naffe twasonda nsonde kyokka ate bwe tubawako obutono nga mutuma aa nammwe mutukooyeza muyigenga okupakasa ssente muzitereke ze mirimu ngiwabaze kubanga onneetaaze nze ewange tewabula naggagga kulabako leero luno nange nzize kindeese ekigambo kyantekeka sagala papa yandasituba byendeta bibeera by'amaanyi zenga bwe ndaba okupanga ensi wasaanawo okufuba okw'amaanyi nga bw'ofaayo n'otekako ebiseera by'omu maaso ova mu kwebaka funa omulimu ng'ensembe enyikiriza takola nyikirokole luŋŋamye enfunayo ne mutima mugwanira ntegeka ku ludda luno eyo nevaayo abamu kubakola gabanalindaazi bwenootomanya nti nno n'abamu tulemwa lw'ababbi omwoyo gugwamu olumu n'otuuka okulemwa n'ensi eno kinnuma okufa nekinkaabya era kiremya nnyo ekigambo kyentegeka kuba ddala mu mwezi akusimbye nnya era n'ebiraka tutuuse nabbikuba mbasanga nnyo nga nti eyalima yafunda ku nalima tunfuna obubi kankusongereko bino byemalaka bibeera n'ewammwe saagala obule ng'onneesibako nti ate kasuza abuleereza atakola ekyo si bwe kiri siima nnyo wafisaako okubeera n'entegeka ava mu kwebaka tetenkanya ebyensi afiika asigadde mu bbanga nga buli ekikya n'osaayo endowooza n'amaanyi kale oligamba otya mu duniya nakungula bbanga kitalo bannange nze nkiraba atugwanira saala mweraba bannange naye kitusigaza bizibu bya nsi eno nazuza endowooza nnyonze nnogwolaba kujja eno tuwaye